Bule njawo. Wanji. Sitani yafu byoku laba anti tusaba. Tukungana. Tusiga. Tuweleza. Ne yatulemesezo kuchoka. Kubanga hachimanyi. Amanyi gomu lokoli. Tegali mukuweleza. Gali mukuchoka. Tulife nabe mikwano. Awa watu kumi dempola. Ya manyobo ya gala ubato ya gala. As long as the chibichi chari mutimago. One. Agenda kunafuya spiritually. Kubanga chibichi nafuyo moyo gomuntu. Nubanga tosobola kwambala manyi. Galwanyi sastani. Achimanyi dedalange chibi as long as chichi alimbula mubo. Agenda kusobola okuteke ebi wundu kumutima guo. Agendenga kufumita fumita. Ero lwalero we are in pain. Lwa kubanga chibi chirimbula mubo. Tufunye ebi wundu. Nenga tetulibana bakatonda. Obuloko zituwe nemba na bobu we nembi. Nenga Yesu yaleta mirembi. Wanji. Sitani mpola mpola. Agenza tunafuya mulugendo obuloko zi. Kubango ononya nyomu kama neto mulaba. Osaba nyo niyebi ntutebichuka. Katino tuka mpola mpola utani kukwebu za nechitufu obuloko zi wadala. Owasiba. Kati nogenda ngo nafua mpola mpola sitani eno jako myokuna fua mubulamu agenda kutekera wo plani B eyo bulamu na kugamba bwe kibango kufumbirwa kuganye tandi ko kwematiza na kuvugirawo mpola mpola na agenda nga tuambula mpola mpola eneno kumawanga jetuli. Okukuma obula mubonga toyenze nga wave Uganda ngo oli mufumbo oyaba katonda. Oyaba katonda. Bwati agenza atuvuga mpola. Mpola. Musumba senda ngako sega tangako na mukazi mulala. Wachiri akukumire Dubai. Emyaka ebiri nga toze uwo. Obere yonga tosumulu dempale. Niye wachiri ngo ya kira kubakazi. Akukumira au suru just kuwaka. Kubanga yachi manyi. Nebo ya kobwasi. Obo yenzi. Matayo tanu abiri musava abiri munana agamba ati asoko osome wawo. Jomula ha controlling zensi. Matayo tanu abiri musava abiri munana. Matayo abiri musava abiri munana. Tanu. Matayo tanu abiri musava abiri munana. Bible yagamba ati. Matayo tano, abili musanfu pako urabili momu nana. Mwawuli ya we mwagambibwa ntitoyendanga. Na ye nange mbaga amanti, buli atunuliro omukazi okumwego.